olunaku olulungi nkyalo kwagaliza yonna mukwano gy'oli ng'otugoberera kale nno mwebale nnyo abalungi mwebalire ddala okukkiriza okulaba nti mutambula n'olutimbe olwa KSO akyaliwo nnyo muzzukulu wa Kasujja okuba nti akutuusaako bingi ebibadde emitala leka tumale okuyingira eddwaniro aggwanga limanyiddwa nga lya Ukraine. Emmundu ng'ekyayongedde okuba nga bwetyeseka ebbuka neetaaga okuba nti nkutegeeza abasajja ab'eggwanga erya Ukraine bazzeemu okuba nga basaba gavumenti zituyambe kubanga bano ojja kwesanga nti buli lwe bafunamuko ekiddumusi buli lwe batuuka okuba nga mukwano gwange babanyonyogeranyonyogeramuko amangu n'embiro batandika okuba nga beekubira omulangira international community mutuyambe bannange mutubeere mutujune mutuzaale omulundi omulala tusobole okuba nga tuyimirizaawo ensi yaffe n'okugirwanirira n'okulaba nti omusajja omulabba yagezaako okubanga bw'atyo atuzoganya nnyo atuba n'embavu ez'okubanga bw'otyo mukwano gwange tumukolako akati abasajja ba Volodymyr Zelensky bazzeemu okubanga bakaaba oluvannyuma lw'omusajja ow'eggwanga erya Russian Federation okubateekako ekifuba era ng'olunaku olwajjo emmundu yasobodde okubanga eseka ebbuka ebyaddala yawaliriza amagye ga Ukraine okujjayo endege zaayo ne bagamba mujje tumale okubanga twetaasa ku musajja wabula ekyabadde ekyennaku nti mu ndege ze esatu abasajja ba Russia basobodde okubanga bazikubira mu bbanga era nga twategedde mukwano gwange zaabadde SU-27 naye ziri enkola ey'omusajja mu Soviet Union SU-27 ezo zaabadde bbiri laba abasajja b'eggwanga lya Russian Federation we baazitadde ku ddimwa tebaakumye ku zino SU-27 wabula waliwo ne SU-29 eyemu ne zifuuka ennyonyi mukwano gwange lwakiri ssatu SU-27 tugambye zaabadde bbiri SU-29 yabaddeemu ezo abasajja b'eggwanga lya Russia ssatu omulundi gumu katugambe kale nti mu lunaku lumu ne basobola okuba nga baziggyemu bwengula ne bazikkakanya wansi nga tezikyalina makulu gonna ga kuyamba musajja mukulu abanyiddwa nga Volodymyr Zelensky abasajja bakulu bano batugamba bino byonna nabyakoleddwa ogezaako okubanga balagako obulazi omwana ono w'eggwanga erya Ukraine eyabadde asitudde enkundi olunaku olw'essande n'ayagala okubaako mukwano gwange ekyenjawulo kyakola n'ayagala okubaako surprise gyakuba abasajja b'eggwanga lya Russia ng'abayisaamu eggaali eri gye bayita mukwano gwange eya lubaluba kale n'abasajja bakulu batugamba nti yabadde Russian Aerospace Force eyasobodde okubanga bw'etyo ekola omulimu guno ne batuuka okubanga bawanula endege ate Russian Air Defense nazo ne shooting down eri gye tuyita migi kale giyite mikoyani walo gye bayita mikoyani migi 29 eyo nayo ne basobola okubanga mukwano gwange lwakiri bagikakanyako wansi air defense z'eggwanga eri Russia era tezaakomyawo zaasobodde okubanga zikubira mu bbanga Himarus rockets ez'omusajja wa Ukraine enkola ya musajja mu America anti Himarus ozimanyi high mobility artillery rocket system ezo njagala nkutegeeze mukwano gwange zaabadde mukaaga abasajja ba Russia baazikubye akwabaddeko n'ebyuma eby'omusajja omufalansa bina behama guided bombs ezo nnya nazo basobodde okubanga bazikuba wakati mu kwoleka kye bayita technology wakati mu kwoleka kye bayita science mu mbeera y'okubanga osobolera ddala okukuba n'oyanaamiriza n'olemesa mukwano gwange ebiteretebwa by'omulabe n'ebibeera nga tebikyalina vibe eyinza kubanga ekutuukako abasajja bakulu bano batugamba otalo kafungula nke terubaddewo nnyo mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga erya Ukraine eno omusajja omu Russia gy'abadde agezaako okubanga akola ekisoboka kyonna wansi w'enjuba okulemesa amagye aga Zelensky obutaba na mbavu gezaako kusindikiriza ba Russia yadde ogezaako okuba nga tebenywereza mu bitundu nga y'ensonga lwaki nti ebitundu gamba nga Vihelenovoye eby'omusajja omu Russia asobodde okubanga bw'atyo n'abiwamba Russia esobodde okubanga etwala ebitundu eby'enjawulo eby'eggwanga erya Ukraine naye nga kaweefube yenna atandikidde mu kubanga bakuba ne basesebbula ebitundu ebifaananako nga bino ebifo ebifaananako nga bino amagye gano gye gabadde gagenda mu maaso n'okulaba lwakiri mukwano gwange nga geeteekerateekera ennumba ku basajja ba Russia bwe twogera SU-27 ne MiG-29 ezo nno zaakolebwa mu biseera ebya Soviet Union mu myaka gyali gya 80 era nga neetaaga okutegeeza nti Russia we yakola
yakolera ennyonyezo ekigendedwa kyali kya to counter American 4th generation aircraft okwali F-15 ne F-16 kati omusajja mu Russia naye n'alyoka akola zino ze SU-27 ne MiG-29 ziberenga zivuganya bulungi n'ez'omusajja mu America F-15 ne F-16 wabula ky'oteekeddwa okubanga omanya nti kati ziri enkola enkadde ey'ekisoviet ono Ukraine z'abadde akyalina wabula tayina zi SU-27 ez'omulembe guno oguliko nezi MiG-29 ez'omulembe guno oguliko tazirina nga bw'olaba nti kazibere F-15 ne 16 America webeegaba naye kugabira ziri ez'omulembe guli ogwayitako naye zino ez'omulembe guno nti F-16 ey'omulembe guno bwakya okujjako ng'olina ssente naye eyo tamala gagezaako kubanga bw'atyo mukwano gwange agigaba bwetugenze ku bannaffe aba Oryx Defense Analysis Data abano bagamba nti ekituufu kiri nti Ukraine awamu yalina ennyonyi 125 eza SU-27, SU-25, MiG-29 wamu n'ebika ebirala ng'olutalo terunnaba kubanga lutandika wabula batugamba nti out of 125 ku 125 ze baalina around 90 of those aircraft have been destroyed since then ebituweebwa bannaffe aba Oryx Defense Analysis Data abe babituwa kuze balina 125 sofa kati 9 zimaze okubanga zikubiddwa asoka kati osobola okutegereza nti abasajja kyandiba nga basigazza nga 35 ze bakyasobola okubanga beeyambisa Coalition of European States okwali amawanga Netherlands, Denmark, Norway wamu ne Bubirigi batuko kubanga basuubiza Zelensky okumuweza F-16 nga 8 ne bamugamba esenga tunabanga lwakiri tuzikuwa wadde azijja kugatako kinene nnyo okusobola okubanga weebeereramu okukyankalanya abasajja b'eggwanga erya Russia nabo abaamaledde okubanga bakyankalanya ensi yo newankubadde ng'omusajja baatuuka okubanga bamusuubiza bino byonna bakyalemeredde okubanga bateeka mu nkola ekyokubanga lwakiri bazisindika era ng'oggyeeko buno obutono ennyo bwe yafunyeeko jjo ly'abalamu naddala bu F-16 ne bamugamba nti ogira okwatizaawo kweggamba okumala gasindikayo zonna bakulagira ddala nti okugjaho nga tunoonya musajja mulasa okutuuka okubanga bw'ati mukwano gwange azigunda nga ne zino zetwogerako mukwano gwange ezaatwalibwayo sofa abasajja bali mu kwemagaza olw'ensonga emu ku zo twabadde mwezi ogw'omunaana bw'etyo nno teyasigadde kyekimu abasajja batuuse okubanga lwakiri mukwano gwange bajja kkuba kale nno neetaaga okubanga nkugamba nti omusajja amanyiddwa nga lwakiri omu Ukraine agamba nti bino byonna weebiri naye ng'ekisinga okubanga kituluma ge mawanga amavugirizi agageyamu okuba nti gatusimba zi air defense systems buli lwe tugajjukiza nti bakyali baffe mwatusuubiza ate nga batandika okubanga bakulaga obaoliawo ferias sofa eziri mu ddwaniro atukanya bagamba nti mwatusuubiza air defense systems nabo nga tebatuuka kukujjukiza naye naawe okyalemeredde okubanga obaako nekyotulaga Zelensky ababuuza kati mwagala mbalage ki mwe mwennyini mwe abalina okumpa amaanyi mwe abalina okubanga mumpa ebyuma kati ate mwagala mbalage ki bimuggwako nabimusobera n'atuuka okubanga bw'atyo abaleka n'abagamba kale muzzukulu wa Kasujja kakomewo